anti obwavu buva ku butayingiza. Omuntu okuwona obwavu ate kukubaako kyayingiza. Ate okubaako kyoyingiza olina kutandikira ku ebyo ebikwetoolodde, embeera gy'olimu. Kati nze bwe nakola ettoffaali Buganda ne njituuka mu emisoso gy'ebyalo n'endaba obwavu, Ssaabasajja ne mutegeeza, namubuuliranga bye nalabanga. Ssaabasajja kwe kumbuuza lwaki tetuddayo ku nkola ey'edda ey'emmwanyi, kubanga emmwanyi zirimwa ku ttaka ate abantu mu byalo era balina ttaka. Omuntu ali mu kyalo oteekwa kulima, oteekwa okuba n'emmwanyi, oteekwa okuba n'olusuku, oteekwa okubaawo n'ente ne bwe zinaaba ente 2 ez'omugwa oba embuzi, bw'ataba musiraamu embizzi, enkoko. Era yeekaweefuba oyo gwe muwulira mmwanyi terimba kulwanyisa bwavu. Ekintu ekisinza okuvaako obuzibu ku by'okusabiriza bya bufuzi, okuleetawo embeera erowoozesa abantu nti abantu baliwo okuweebwa. Omuganda agamba nti nno mazzi masabe ennyonyi nakinsige mazzi masabe gakola tegakukusa, tegamala nnyonta, oba keweerimidde kakira mbegeraako. Anti mbegeraako oli osanze yafumbye emmere ye n'oteekawo engalo akuwako kayagala. Katwalina omusajja waffe ku kyalo naye sijja mwogera linnya nga olw'essande akimanyi tuli essaawa 7 oba 8 eka muba muli awo ng'atuuse buli lunaku naddala olw'essande nga mukulu, musajja mukulu kutuba kitange bwe yeetamwa n'agamba temumuwe emmere. kati famire ye yo ng'agirekawa anti byebyo kubanga tafuddeyo kulima lusuku. N'olwekyo abantu okuwona obwavu balina okubaako kye bakola. Omuganda agamba obwavu mpologoma bweterwanako ekulya. Wabalala basula mu masinzizo basaba nnyo Katonda awo, bagenda basaba, oba agenda mu kanisa eyo naso basiiba eyo wa mwalimu ku muzikiti. Naye bw'obanga osaba busabi, omanye empologoma bwekulaba nayo yeebaza Katonda ompadde ennyama, kubanga ate ffe abantu tulimu omunnyo. Era kyobola empologoma bw'eri abantu eyo gye bakuumira ebisolo ne bagamba nti yasse omuntu bagitta, tayagala kuddayo kulya bugabi kuba tebulimu munnyo, n'ennyama yaabwe ekaluba ebegenda kulya bantu, ebejja kunoonya bantu kuba ennyama erimu omunnyo ate emiwula gigonda. Kati naye beebaza Katonda tuwebale kumpa otunnyo tuli mu muntu ono. N'olwekyo olina kudduka misinde nga bw'osaba Katonda lubaala embeera nga n'embirukwotadde. Tulina okukola, tewali ngeri ndala yonna yakuwona bwavu ng'emirimu tegiriwo. Ensi zonna zikaaba emirimu. Ne bw'ogenda e Japan waliwo abakaaba emirimu, ne bw'ogenda e China, ne bw'ogenda mu America. Olina kufuba ku ky'osobola okukola